Yazaalibwa April 1979. Ono yasooka kusomerako Tanzania, Kenya ne Sweden ng'akyali muto nnyo. Wano mu Uganda yeyongerayo okusoma primary ku Kampala Parents Siniya, yagisomera ku Kings Collage Budo. Ate Siniya ey’omukaaga yagimalira ku St. Mary's College e Kisubi. Ono yafuna diguli ye mu byobufuzi okuva mu Nottingham University e Bungereza. Mu byamagye ono yagayingira mu mwaka 1999. Mu 2011 yafuna eddaala lya kano. Mu 2012 baamukuza nadda ku ddaala lya Brigadier General. Mu 2016 Muhoozi yalinyisibwa eddaala nadda ku Major General. Era mu 2022 n'afuuka General omujjuvu. Mu by'okutendekebwa amagye, Muhoozi yaliko mu Egypt Military Academy mu 1997. Wakati wa 1998 ne 2012 yaliko ku the Royal Military Academy e Sandhurst mu Bungereza. Wakati wa 2007 ne 2008 yaliko ku US Army Command and General Staff College mu South Africa, Kansas. Songa yaliko ne mutendekero lya maje eriggwanga lya South Africa eriyitibwa South African National Defense College mu 2012. Mu bikwekweto biyenyigiddemu mulimo ekyokulwanyisa ADF ebundi bujo mu 2007. Yaliko mu Operation Lightning Thunder mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo mu 2008. N'ekyo kutebenkeza South Sudan mu mwaka 2013-2014. N'ebirala mu byobuweereza, yaliko omuwabuzi wa Pulezidenti ow'enjawulo mu mwaka 2017. Ate yaliko omuduumizi wa SFC wakati wa 2008-2017. N'oluvannyuma wakati wa 2020-2021. Era yaliko omuduumizi wa magye ag'okuttaka wakati wa 2021-2022. Ebyo bitontono ebikwata ku General Muhoozi Kainerugaba.